Welcome to my motherland. You only have one job. Okuva mu Diamond Tala Pictures, Golden Star Movie Production. I love you so much. Wakati mukwagala okwekinonogo. Let's respect our tradition. Mubigambo ebyobwesigwa naye wakati mu buwangwa n'ennono. Obuwangwa n'ennono buyina okuba ni buweebwa ekitiibwa. Watyanga bwakya ku makya mu bwakabaka muovanga ennono zogera. Omukazi yenna kabaka waba amwegombye ne waba wuwo owaayo muwe. But these rules. Kye kiyinza okuddirira ng'olemye. Falling in love with the woman of his choice. Ono ye agamba. Ayina okwagala omukazi gwawula gwayagala teri ayinza mulemesa wano nno obuwanga bugamba toyinza kujemera bakulu oba bakabaka oba abakulembeze b'ennono omuwala ono yalina omulenzi kwafiira nga ne kabaka yamusiima sikia siribeera njawuloyo kakati mu bwakabaka ng'odduse n'omukazi gw'oyagala naye ng'emigga egikugoberedde ginyooka nga kabukulo tukyala bakalango obuwangwa mutagali era okusanga ng'oyagadde omukazi kabaka gw'ayagala oba omukazi kabaka yina gw'asiimye kuba kutibwa firimba giyita obuwangwa mutagali breaking with the customs T.West, Ttabu, Wasswa, Stephanie. Obuwangwa bugamba ki? Bamuyita T.West, Wasswa, Stephanie. I respect my kingdom. Eranga tumulabe mu firimu nyingi nyo. By the power of nature. Agamba nti obuwangwa neno nabuwe kitiibwa. Wabula omukwano gwe gwamuwangudde. Omutima gwamukkiriza ajoge kabaka. Ekyo bakuyisaawo. Jangu. Togenda galamira. Ogenda kutundulwa. Olusibula luli. Ngosibula oyo gw'oyagala ennyo. Nga ne taatawo takuwagira kuba bwakikola muba mujjako abakyenkanyi bagiyita breaking with the customs. The battle is just beginning. Breaking with customs.